nga lwaki tosobola kuzaala, yaka wete oba weteeka mukaki. Awo wajja amaanyi agateeka mwaka wete lwaki toteekamu mwana. Naye bannange, mwekwasa, kirabika temwagala bwagazi kuzaala. Muzaala Baganda babeerewo, oba embeera eri etya, oba eri etya, oba eri etya, oba eri etya. Tuteekwa kuzaala. Ekyo nkigamba abasajja n'Abaganda abasajja n'abakazi Abaganda baliko abawulira eddoboozi lino. Kuzaala buli lutemya lwa liiso. Ye. Ate muddeyo ne muba mulerwa. Muddemu wa mulerwa, muddemu okunywa emiddo, muddemu okunywa ebikoola, muddemu okulya ebirandira n'emiti. Tuteekwa kuddayo. Kubanga oluberebere lwakomyewo. Emmumbwa atuzinywe na buvumu na bumalirivu. Ebintu ntu byonna byonna ebitalina mugaso, tubiveeko. Oluberebere lwakomyewo, embeera etukaluubirire, tusobole okuddayo ku byaffe. Kati bino ebyokwekwasaamu kubanga bo beegondezeemu, beegondezeemu gw'ofiirwa ki. Baleke bagende mu malwaliro gawe bazaalire mu malwaliro bapime ne bapima nti katono yaakazaala abaana bataano. Babakuba empisa ezibalemesa ezibakomi. Kati gw'obeera onoonyaayo ki ng'oleega omutwe omukalu. Mutetenkanye tuddeyo ku byaffe, tuddeyo ku byaffe. Ekitutaasa bino byonna kuzaala nnyo. Ogenda okulima emimmonde nga bagenda ogikugulako weebali. Ogenda okulunda enkoko nga wazaala dda abagenda okugula enkoko ezo. Ogenda okuleeta bano bannaffe ate kaakati tuleeta Kyagulanyi Muganda munnaffe. Mwamuzaalira ani agenda okumubalondera. Kati bo bali siriyasi ekintu bakikwasizza maanyi. Bakakafu nti bamanyi kye baagala bazaala buli lutemya lwa liiso. Mwe buzibu ki obubalemesezza okuzaala mweteekerewo. Bwe munaamala nti ate ffe twawagira beesige ate kaakati bali abeeri nabo bali ku beesige. Bannange Kyagulanyi mwamuzaalira ani agenda okumubalondera. Mwenna omwebeereremu. Eno ensi bagenda kugiwamba bagitutwaleko ng'amagi mwegali munnabaana naye nga gonna twagookya twagayiwa kaasidi. Katulina kuzaala nnyo kubanga mu buli mbeera twetaaga ezzadde. Twetaaga okuzaala. Singa tuzaala ne tuwera tebasobola kutwala ttaka lyaffe. Tujja kuba bangi nga tusobola okwerwanako. Singa tuzaala ne tuwera tusobola okwenunula. Singa tuzaala ne tuwera tusobola okubaako bye tugaana ne tuyimirira ne tugamba ekyo tukigaanye. Naye tosobola bantu basatu tebasobola kuyimirira ne bagamba abantu 20 nti ekyo tukigaanye. Kakati bannange mu buli mbeera yonna yonna tulina kuzaala abantu babeerewo nga bangi nnyo ate tufube nnyo. Ne ku mutindo gw'abantu be tuteekawo nga tugezaako okubaleera nga tubabeererawo so si kuzaala buzaazi mwana n'akulanga kidoodo ky'okuttooyi. Mama Namusiitwa, ebigambo mbiwulidde naye okuzaala tekulina kukwataganira na mbeera eno tekulina. Nze buli lunaku nkugamba era ne leero ngenda kugamba. Njagala otunuulira abakaramoja abazaalira abaana ku mwala gwe Nakivubo. Kaakati olw'okuba ng'abaana abo babazaala basula ku mwala, abaana abo tebagenda kula. Abakaramoja abo olw'okuba ng'abaana abo babazaalira ku mwala, bamala kusasula akeedi na bizimbe, bamala kusasula misolo. Kati nno nnyabo kankubuulire. Emyaka 2 okuva kati abo abaana b'olaba babazaalira ku myala be bagenda okubeera abasuubuzi abatutumufu mu kibuga Kampala. Kubanga abo oba olaba bamanyi gye batikkulira emisipi gy'abasajja, bamanyi gye batikkulira amakufulu, bamanyi ewatuukira sipeeya w'emmotoka, bamanyi ewatuukira sukulaapu, bamanyi ekibuga kyonna kyonna bakirina mu kibatu kyabwe era buli nsonga bamanyi bw'etambula. Okitegedde? Bagenda ne batambuza emiyembe, bagenda emabega eri ku owino ne Nakasero ne balaba abalimi nga baleese emiyembe egyo. Okusooka ng'abasuubuzi babawani babatundira n'amutikka ekibbo oba akataasa. Naye bwe bagenda babasasula obusentesente kati nabo ne batandika okusuubula. Omuntu ng'omulimu agutandikidde ku siringi 15 nga ze ssente zatandise nazo kizibu nnyo okugwa kubanga asigala abala. Buli ssaawa aba amanyi ekiddako.
Kakati ensonga yokuzaala tugitwale nga nkulu nnyo, tuleme kwekwasa nsonga nnafu yonna. Era omukazi Omuganda agenda okuzaala mu Bannalwanda, omanya eyo entegeera ye. Ate bonna tulowoozaamu nno bagendayo lwa ssente, nze nina gwe mmanyi. Abaana yabeewererera, yabeerabirira, yakola ki naye omusajja yamwagala kubanga omusajja we mweru mutuusi. Yagamba ye ayagala azaale ku baana abeeru. Mukazi wattu yaddugala alinga nze. Naye eyo ensonga nnafu. Era ekintu ky'okuzaala tuddamu okukireetako ensonga endala yonna. Tulina kuzaala baana babeerewo. Abo abakaramoja bagenda kukula nga tebalinnyeeko mu ssomero lyonna, ng'Oluganda balukuba budinda, nga bamanyi okubala ssente, basuubule, bagugumule ebizimbe mu Kampala. Kubanga kakati essaawa eno amata agasinga obulungi mu Kampala bagayita Jesa. James Mulwana eyagakola yali yakoma mu kya musanvu P7. Ontegedde bulungi? Abagagga bangi nnyo be tulina mu Kampala abagugumudde ebizimbe nga tebamanyi wadde nga tebaasoma. Kaakati abakaramoja abo bagenda kugaggawalira mu kibuga muno. Twagale tugaane. Kubanga bakulidde mu mbeera wennyini ate Buganda erera. Bajja kuyiga nti bw'oba osaba omuntu kyenji osooka kumubuuzaako wasuza otya nno nnyabo. Nsaba ku kyenji. Bayige okweyanza, bayige okwetonda, bayige. Kubanga era waana agenda mu dduuka ly'Omuganda bwe bagenda okumuwa omulimu nti nno situla emigugu w'agenda okuyigira. Eno lole y'omuceere bwe baba bagireeta bagisuubula mmeka? Bwe baba basuubuza basuubuza mmeka? Kati ate ono atunda ka kiro kiro. Kati ate kaakati ekyo eky'okuzaala kyo kijjeemu mu bigenda okuleeta obuzibu wano oba ebigenda okuziringita n'olw'embeera. Tulina kuzaala baana, tubeere bangi nnyo. Byebyo era omuntu ataazaale ne waabeera ng'embeera y'ebyenfuna nnungi nga mugagga akola era azaala obwana busatu. Omuntu anaazaala azaala. Baagenda ne batulimba wano mbu abagagga bazaala obwana butono kubanga James Mulwana yazaala obwana busatu. Naye otunuulira omusajja ono Professor Mukibi owa St. Lawrence University yazaala abaana abasukka mu nkaaga. Ate nga yali musajja mugagga nnyo ate nga muyivu nnyo Professor Mulamba. Naye yamanya ky'ayagala n'akunkumula ezzadde. Okitegeera kati gwe wenna wenna ali eyo ng'olowooza mbu obala nnyo obalirira nnyo kubanga okuliisa n'okuweerera n'okulabirira abaana. Bw'ogendanga kuzaala obwana buna, busatu, bubiri n'ekitundu. Mmwe kennyini mmwe mugenda okumazaawo ensi yaffe. Kubanga abo abasajja obalaba tebazaala lwa kubanga bagagga nedda. Ekyo baakitandika ku lukyalo lw'akazuguzuku 1951 nga bajja wano bava ewaabwe ne bagamba tulina okuzaala tuddewo. Okitegedde? Era ne bakola olukwe ne bagamba buli maka ga Muganda mwopakasa ng'olwo bamaze otandika okupakasa fuba okulaba nti nno ozaalawo abaana. Abakazi Abaganda ne basumulula nnabaana ne bazaala mu bapakasi. Maama baali babazaalamu lwakubanga bapakasi baali bagagga nnyo. Kibeera kikola kya muntu nga mwenzi, nga mwasaamirivu, nga tamanyi ky'ayagala, nga tamanyi kigendererwa. Era abo bennyini abo be bajja bazaala mu maka g'Abaganda nga babawa amannya ne babayingiza. Be baatufuukira akagumba weegoge akayinja mu ngatto. Era abo bennyini be batusibyeko enjogera nti Abaganda bankwe. Bamutunuulira nga mwana wa mwami gundi, muzzukulu wa gundi, muzzukulu wa gundi, muzzukulu wa gundi. Oluusi omupakasi yamuzaala na mu mukyala nga bbaawe ejjajjawo mutuba oba ow'olunyiriri oba ow'essiga. Okitegedde bulungi? Kaakati tugenda okuwunzika nga byatukoze biyitirivu. Mugenda okumulaba bamuwadde obukungu emengo nga byakola Buganda toyinza nabikkiriza. Beebo bennyini nnyini nnyini abo. Ensonga y'okuzaala tugitwale nga nkulu nnyo tuleme okwekwasa ensonga yonna weewaawo.